Nsuubira okubabuuzaako mwebale nnyo okuba nga mutugoberera nsuubira muli bulungi obulamu bugamba butya mujyebaleko gye mukwasaganya. Bannayuganda bannaffe bangi temwategedde byavudde mu kulonda naddala mikono gyaffe abasinzira ebweru w'eggwanga. Bino byonna byaliwo olw'ensonga nti internet ebagatta ku Uganda yali ejjiddwako. Abasinga mukimanya bulungi nnyo ti radio ne TV zemuwuliriza saako ne social media mubifunira ku intaneti, ekitegeeza nti intaneti bwetabeerako temusobola kubaako kyemufuna. Ne bannayuganda bangi ono mu ggwanga babadde tebafuna bulungi information olw'ensonga nti emikutu egy'enjawulo gyabadde tegiriiko. Munange amidst mu mbeera gye mwabaddemu nga intaneti teriiko, twasobodde okuba nga tugoberera ebyokulonda mu ggwanga nga ebyabadde bitambula kubanga gwabadde mulimu gwaffe. Okulonda kw'eggwanga kwabadde makati mu mbeera y'ekibululu nga abantu tebafuna information yemala ng'olina kubeera either ku radio oba ku TV okusobola okumanya ebigenda mu maaso. Njagala tusooke tutunulire results nga bwe zaatambudde ne nnangirira akakiiko k'ebyokulonda akakulemberwa Justice Byamukama Mujenyi Byabakama Mujenyi bwe yasobodde okubanga alangirira mu nteekateeka y'okulonda okwabaddewo 2021 ate okufuna abawanguzi baffe. Focus tugenda sooka tugitunulize nnyo okulonda kw'obwa pulezidenti okwabaddemu abavuganya 11 nga bano kwe kwali Amuriat Patrick Oboi, Kizza Kabuleta Joseph, omukyala omu yekka Nancy Kalembe, a John Katumba, Bobby Wine oba gw'omuyita Kyagulanyi Ssentamu, oli avuganyiza kaadi ya NUP, Mao Norbert ono yajjira ku kaadi eya bannaffe aba DP, wa Willy Mayambala yali independent, Mugisha Muntu yali ku kaadi ya bannaffe aba anti, Fred Tumukunde ku independent, Sako ne Tibahaura Museveni oyajira ku bannaffe aba NRM. Okulonda kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 era nga kwatandika essaawa 12 ez'okumakya enteekateeka y'okulonda leetandise. Mu butongole kwalina okukomekerezebwa ku ssaawa 10 ez'akawungeezi wabula ssaawa 10 zaagenda okuwera ng'ebifo eby'enjawulo mu ggwanga biri mu mbeera yakuba nti abantu bakyalonda kubanga abantu bangi abaali beetabye mu kulonda kuno. Bwe twavaawo etteeka ly'eggwanga liragira nti tuweebwe essaawa 48 okuva ng'okulonda kukomekerezeddwa era ng'essaawa ezo zaabalibwa okuva nga 14 ku lw'okuna ssaawa 10 ez'akawungeezi era okubala ne kutandikibwa for another 48 hours era kwali kulina kukomekerezebwa gulo ng'ennaku z'omwezi 16 ku ssaawa 10 okulangira obulukwali obwankuwedde. Ekyo mu mateeka bwe kirina okuba unless otherwise nga waliwo ebitabuseemukko. Bangi mwali mwebuuza nti okubalibwa kugenda kubali tugenda banaabalaba ki obululu nga intaneti teriiko. Mwana tu intaneti bali bajjeeko yaffe ya ggwanga naye intaneti ya Electoral Commission n'abavunaanyizibwa ku ebyo yali kweri era sava zaabwe zaali kweziri. Enteekateeka gye baateekateeka bannaffe bano aba Electoral Commission baatugamba nti bagenda kuteeka screens ku disitulikiti ez'enjawulo era baaziteekayo obuluko bali bugenda okuyita. Then ate tekyali nga bulijjo baatulanga ennambole ku luno baatula Kyambogo gye baasinzidde okubanga balangirira. Ebirujja bitunulamu edda. Mbadde nsaba bannayuganda mwenna abataategeera oba bataategedde bwe byabadde tugezeeko kumanya buli omu obululu bwe yafunye. Listi yaffe etandika n'omukulu Patrick Amuriat Oboi ono nga yabadde akwadde bannaffe aba FDC fulaga. Okusinziira ku biwandiiko biraga nti omukulu ono yafunye obululu 320,353,536. Ekitegeeza nti yafunye 3.24% ebitundutundu 3 ku buli 10 awe yabadde
Joseph Kabuleta Kiza onyajira ku Independent yafunye obulwe mitwalo ena mwenkumi nya mu bisatu era teyeweza percentage ya dem yafunye obutundutundu anambuna obache muita 0.44 mu luzungu percent. Nancy Kalembe nga ye mukyala yekka yalimu yafuna obulwe mitwalo esatu mu kasanvu mubina munkaga mwenda era neti yaweza percent ye 0.38%. John Katumba wagumita Katumba we yafuna obulwe mitwalo esatu mwenkumi tano mulwenda mukinana musatu jiite 0.36 na yete yaweza 1%. Netugenda kwani Norbert Mao onongaiba nafi yabada kwate banafa abo abadipi yafuna obulwe mitwalo etano mwenkumi tano mulukaga munkaga mutano era neti yaweza percentage ya dem eyabalonzi yafuna 0.56%. Wile Mayambala onunga yasembye yafunye obulwe mitwalo gumu mwenkumi nya mulukaga muwatano musanvu ye 0.15 teyaweza ya 1%. Mugisha Muntu Greg ono nafune mitwalo mukaga mwenkumi tano mubisatu mwasatu munya naye teyaweza 1%. Ono munamaje yajira kuchibina cha anti Fred Mwesige ononga pastor yafuna obulwe mitwalo ebiri mwenkumi nya ono yadirira omusembi Wile Mayambala obulwe mitwalo ebiri mwenkumi nya mulukaga munsavu musatu nafuna 0.25%. Henry Tumukunde Kakurugo naye munamaje ono ye yafuna obulwe mitwalo etano mukikumi mwana mwemu naye nafuna 0.50%. Chagulanyi Sentamu abangi gwe tuyita Bobi Wine ono ngaali ku kadi y'abanafu aba NUP yafuna obululu miliyoni ssatu okusinziira ku Electoral Commission w'egamba. Bino si byaffe bye Electoral Commission byabaka Mayiga birangirira. Yafuna obululu miliyoni ssatu mu emitwalo ana mu musanvu mu enkumi ttaano mu bibiri mu kyenda mu munaana mbu okusinziira ku Electoral Commission nabanga alina 34.83 era nabanga yabadde owokubiri okusinziira ku Electoral Commission. Electoral Commission ng'ekulembera byabakama Justice Mujenyi omulamuzi nalangirira okusinziira ku bo bwe babaze nti Kaguta Yoweri Museveni tibahabulwa owa NRM okusinziira ku byabakama mbu ye yawangula obwa pulezidenti bw'eggwanga era mbu yafuna obululu miliyoni ttaano mu emitwalo kinaana mu etaano mu lukumi mu asatu mu musanvu era byamukama n'atugamba byabakama nti nabanga yafuna 58% 0.64 ebitundu ataano munaana ku buli kikumi era mbu byabakama ku ssaawa kkumi zaabadde ssaawa 9 eddakiika 4 muziizo n'atugamba nti Pulezidenti Kaguta Yoweri Museveni ndi ye mukulembeze w'eggwanga omupya yagenda okutufuga ekisanja kino ekya 2021 okutuuka 2026. Bwatyo kwe kwabadde okulangirira kwa omulamuzi byabakama Mugenyi owa Electoral Commission ndo zambiulide byabakama tiyagenda maso na atunyonyola
nti ze bayita invalid votes oba obululu obwafudde bwabadde emitwalo asatu mu munaana mu lukumi mu asatu mu bisatu mu kinaana mu mukaaga the 3.68%. Kino nno kitegeeza ekisooka obululu obwafudde bwabadde bungi okusinga Amuriat bwe yafuna. Kubanga bwe tugenda mu nsengeka kikulaga nti Museveni yakulembera Bobi Naddako Amuriat n'aba wakusatu. Naye kyewuunyisa nti obulu Amuriat bwe yafuna obwafudde bwabadde businga Amuriat obungi. Mu ggwanga eddamba erijjudde abantu abayufu. How comes nti obululu bwafudde emitwalo asatu mu munaana ekyo kibeera simanyi katukite ekyo kijege nnyo. Electoral Commission eyina omulimu munene nnyo okusomesa Bannayuganda ku nnonda y'akalulu. Era ekyo nsuubira Justice byabakama omulamuzi anakiteeka mu ndowooza kuba buno obululu bwabadde bungi nnyo obulu emitwalo asatu mu gumu asatu munaana tosobola. Nabadde nsuubira nti obufudde bwandibadde ng'enkumi nnya kale. Naye tuyinza kuŋŋamba nti obulo bwafudde bwasinze bakandidaeti mwenda. There's a problem. Ekyo bakitegedde. Byabakama n'atugamba nti abalonze mbu babadde bangi nnyo. Era abalonze babadde miliyoni kumi mu emitwalo asatu mu etaano mu kenda. Mubina mu nsanvu mwenda. Be bantu ataano mu musanvu ku buli kikumi kwaba bewandiisa okulonda. Kitegeeza abewandiisa okulonda bali miliyoni kumi na munaana, abantu miliyoni kumi bokka be basobodde okulonda. Abantu miliyoni munaana tebalonze. Newankubadde bwe bagenze ku polling station walabye ng'abangi nnyo abazze okulonda. Ensonga ezimu kuzigana abantu okulonda nnyingi. Esooka obutaba na ssuubi. Eyookubiri, ebiwandiiko obutakwatagana. Eyookusatu, abamu babeera baafa. Eyookuna, obufunda bw'obudde. Byonna obigattagatta biviirako abantu obuteetaba mu kulonda. Era obuzo omuntu lwaki tewalonda agamba nti ne bwe nnonda. Eyo enjogera mweri mu public nayo. Okulangirira obunu kuno kwennyamiza abantu bangi nnyo. Nga bw'okiwulira. Era mulinde mujja kuwulira ebirowoozo by'abantu gye bujja. Newankuba tulina kufuna mukisa kwogeraganirako nabo olw'ensonga z'ebintu bingi nnyo ebikyaliwo. Nze bwa Somanweri, mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.